Abooluganda bwe twegatta mu kusaba okw'obuziba ne twegayira Katonda okusingawo, twegattamu ne bannaggulu bonna. Tulaba leero masomo g'olwayo tulaba nga Yesu yeegatta wamu ne Eriya ne Musa abaagenda edda mu ggulu. Kati kitegeeza naffe bwe tugenda mu kwegayira ne tuyingira munda mu Katonda, twegatta wamu ne bannaggulu. Kitwetaaga olw'Essande luno saba Omukama weegatte n'omutuukirivu wo, weegatte n'abatuukirivu abakuwolereza b'osinga okwekwatako bonna b'olaba. Saba Omukama weegatte wamu nabo osobole okusaba wamu nabo. Bw'oneegatta wamu nabo ojja laba eby'amaanyi nga birabika mu ggwe. Kati kye weetaaga kimu okwegatta n'abannaggulu, bamalayika ne weegatta nabo nga Yesu bwe yeegatta ne Musa ne Eriya abaali baagenda edda mu ggulu ne bawangula. Naawe ekyo kye weetaaga. Sande eno laba nga olwaleero weegatta ne bannaggulu bonna okulaba nti essaala yo ebaako weetuuka, okulaba nti essaala yo ebaako weyeeyongera. Ojja kulaba ng'Omukama ayongera okusinkana, ayongera okukyusa obulamu bwo, ayongera okukyusa ebintu byo, kubanga oyingidde mu ssaala ekugatta ku bannaggulu bonna. Kati awo weeweeyo eri Omukama weegatte ne bannaggulu, olabe nti owangula byonna, olabe nti ebibadde byakusiba, ebibadde bikweraliikiriza, Yesu yali ayolekedde Kalivaaliyo, naye olw'okuba nti yali yeegasse ne bannaggulu teyatya musaalaba, teyalina kye yatya. Kati naawe olw'obutabaako ky'otya olina okwegatta ne bannaggulu n'osobola okuwangula byonna. Bw'onooba teweegasse nabo kizibu okubeera nga tolina kutya, naye bwe weegatta ne bannaggulu okutya kugenda, n'obeera w'amaanyi n'oba muzira. Weegatte ne bannaggulu olwaleero olabe ng'Omukama akuwanguza. Ojja kulaba ekisa kya Katonda, ojja kulaba obulungi bwa Katonda ng'Omukama alina w'akutuusa. Omukama bampeere nnyo omukisa, baagaliza Sande ennungi. Omukama oyo omulungi abampangulize mu linnya erya Yesu. Ffenna tusobola okufuuka abawanguzi singa twewaayo ne tusisinkana Omukama ne tumweggulirawo omutima. Bwe tweggulawo omutima tusisinkana Omukama n'atuwanguza. Kye weetaaga kimu, gwe kennyini kweggulirawo Omukama Katonda ajja kukuwanguza mu linnya erya Yesu. Amiina.